muyimbi wazirabyeko era zewalabyeko kulwanza eriwa gyolaba etasaanidde zonna zonna policies baziyiwe baddemu batuule ku mmeeza bakama baffe bakulembeze batuule ku mmeeza baddemu babage bulungi policies ezo. However, kyonnandi gambye ng'omuntu ntukugati nti bakole ku kiro bakole ku kopera ekiro abayimbi baleme kubeera nga bayingira mu mirimu emirala egy'enjawulo ddala nga politics, because artists score higher in music than politics. Yes, but singa bakola ku kopera ekiro omuyimbi n'abeera nga aconcentrating ku music we nga content waliwo protected, siraba lwaki aba atagala. That's the only solution. Emirimu egisinga girina amateeka agagifuga naffe aba midiya tulina amateeka agatufuga. Mu abayimbi lwaki temwagala wabeewo mateeka ge mutambulirako? Twagala amateeka ge tutambulirako, gavumenti eyite akakiiko akakulira abayimbi batuule nako babage amateeka, so si bo kubaga bokka nga bali eri kubanga ffe ebintu byaffe ebya art tebabimanyi. Ekiraba ebintu bya art tebabimanyi, kati nja kubeera nga ntiti nze enviri nga bw'oziraba bagambe ndiko sitaani, oli ajja kuva eri abagambe n'okubagamba nti ako kasayini kairimi nati ate bagagambe mbukono n'eggwanga ng'ate babalimbe ebintu. Kati nze kye nandisabe nanzo nti abakulira ku music bakwatagale ne gavumenti balekola baga amateeka, obwedde amateeka amateeka okusinziira ku lukala lw'owalabye temulimu wadde eddungi gwe lwoyinza okugamba nti lino waaki? Amateeka bagayibwe baddemu batuule n'abakulembera baga amateeka, naye nga on top of that bakolene gwe ng'omuyimbi tukimanyi ebiseera ebisinga obadde owangalira bweru wa Uganda. Akakiiko kano akaliwo akatwala ba artisti olina kyokamanyiko? Akakiiko of course akatwala ba artisti akakulemberwa Andrew Bennon. Andrew Bennon Kibuka akakiiko of course kabaddenga nga kayamba abayimbi okiraba era nga bakuŋŋaanira gye bakubira omulanga of course nkamanyiko bulungi. Anti ke kabakiikiridde okubaga amateeka oyinza oba otuuse mu kikeerezi banno babadde bakawakanyi nga bagamba bwe kagendayo tekakiikirira abayimbi tekabeebuuzaako. Andrew Bennon yagendayo nga ye n'abantu abatonotono yagendayo ng'omuntu n'abantu abatonotono. I think Andrew Bennon, if he was a part of the committee that yabagaza amateeka ago, nandisabye asooka akomewo yeebuuze ku bayimbi kyobula ne gavumenti bwe yali ebaga etteeka liri eryaliwo lya ndikwatako ne bagamba muddeeyo mwebuuze ku kyalo. Mbadde ndowooza muzeeyi akomewo yeebuuze ku bayimbi atwebuuzeeko abayimbi ne bannakatemba then ffe tumubuulire. Waliwo ebiyitiŋŋana nti poliisi zino zitageetinga Bob Robert Kyagulanyi as a politician. Babeereyo ne politics waabwe baleke music alone. Let them deal with politicians. Let them leave music alone. Nze kyenandigambye ngo let them deal with politics. Because at the end of the day tomorrow, era bagenda kwetaaga abayimbi mu gundi mu rallies zaabwe mu campaign. Kati oŋŋambye mu performing awantu wamu kyokka gwe omu gwe alina 8 places ez'okukoleramu rally. Kati ŋŋenda kuyimba mu kifo kimu. Kale ate biri ebifo ebirala omusango ebisigaddeyo ani agenda okubiyimbamu? Bayimbi balabe bagenda okuyimba bagamba tubeere ffe tujje politics mu entertainment. We shouldn't join politics. Esheza nawe oyinamu ekirowoozo nti amateeka ga byabufuzi tegategetinze bayimbi? Byabufuzi ate amateeka tegirize era bagatedde byabufuzi nawo. No, we shouldn't mix. We've been there together with politicians. They've been calling us on their parties. Baba dio kati mu December tubera ni parties ni yezo ku performing ngamu. Kya parliament na mpita. Ate omuku ba member parliament kola inayo embaga ya muwalawo. Ona inayo chimkara tende megende eri. Batu ba busente ko baka. Bakitege. Bakileka ku performing. Kucho mu policies mulimu eyo ku kenenya video. Goloza busengu te bususe mu videos. Katolo MTV okubera obusengu yoba naje kenenya batya. Tubulina DSTV olwo MTV bagenda jijjako, Trace bagenda jijjako kati kiki kyanja Trace bagenda jijjako ku Trace kuliko abaana babeera bakunama bekanyuza bwera olwo kakati nyinyonyola ate eyo bagenda jijjako gundi DSTV kuliko channels ez'enjawulo naye banajijjako ekitegeero kibajja jijjako kati n'olwekyo sinalabayo muyimbi akunama omwana omu yali agezako okunama namujjako faza lokodi yamuyita. Omwaka ogwo oguwedde waliwo video yonna faza lokodi gye yayita n'agamba emombi tekuli. We've been friends with politicians. I hope let us remain friends the way we did.
There is no problem with that. There is no problem with me going performing here and performing there. But sad about what would. But when you are going to pass over here, to show a point of view. There is no money in music. Mulim police, kwata kubayimbi okubwa. Okubwa. Neba kubwa. Ate nebalinya ku stage, bakole ebita sani de. Abaga abajja soka beke nenya oba bali upstairs. Bana mweke nenyo oyo. Bale taba sawo nga tutunda bakayimba. Ke madembe. Bale taba sawo nga tutunayimba. Kakati mwina che mula. Ila nacho gede koda. Nenga yabanga le mmaze nga performing danze. You know, since my childhood. Abantu babadenga bambuza hanzo ni ngatona linya kustejo ine chini choso koko ya. There is nothing. Fetu watu ondevwanga, we are like this. We are performers. Ngapo ulaba mnavi ya mizanyo, you know. Bage nani ba yambala karakita. Atila kina wano, umulala bamu ita, is he called Mon? Azanya nga President Museveni. Umulaba anti, aina karakita gya yambala ya President Museveni. Nura banga njijije nini. Nihabuza ya chiko zaata. Katifetu nini pewe zitu ambala. Abayimbi ba performance tulina omwoyo atona ne tugenda ku stage ne tukyuka tutesanidde teri tukozesezza biragawalangala naye kiri kintu kyaffe twatondebwa bwe tutebe tutuliye bayimbi banno bakyafu ne ku polisi ezo kuliko egamba nti bajja kwekenneenya obuyonjo bw'abayimbi abayimbi bakyafu nga for example muyimbi tomukyafu teri muyimbi mukyafu bannange okiraba nze nagambye tujja politics mani there is no one that you can go on stage nze sobola agenda ku stage gwe nze bayona Mbondi mchafu. Ante oyogere abalala. Abalala bote. Sina nga muhindi mchafu mwili Uganda. Sina nga muhindi mchafu mwili Uganda. You know, we should be real. Echira batu very real. Sina nga muhindi mchafu mwili Uganda. So, mwili. Bakule cooperate, no? Kuleme. Kubeating around the world. The bush. Nyinga teri muhindi mchafu. Teri muhindi mchafu. Thanks, sir. Yeah, we're